Awo lwatuuka edda ennyo nga wabaawo Bawansolo, kwali Wambwa, Wango, Wambuzi ne Wante abaali baagalana ennyo okukamala era ng'omukwano gubasaza mu kabu. Bawansolo bano baasulanga mu nnyumba y'emu era nga buli kimu bakikola bonna. Ekizibu kyokka kye baalina kyali kya Wango ng'alina omululu n'amaddu era nga ne bw'ali akyatakkuta. Olwali olwo nga Wambuzi azaala abaana be babiri nga bombi baabitanga era nga banyirira okukamala. Waayita ennaku mbale ne mukyala wa Wango n'akubayo ebyana bye bibiri era nabyo nga birungi bizibu. Wamma amaka ne gaggumira era ne gajjula essanyu. Kyokka munnange buli Wango yatunulanga ku baana ba Wambuzi nga amaddu gamukwatanga n'amalusu gamuyiika kubanga yali ayagala kubalya. Era bw'atyo yatandika okuluka olukwe lw'okubalya. Ono yategeeza mikwano gye nga bwe yali ategeka okukyala ku buko gye bazaala mukazi we era n'abasaba bamuwerekereko. Yategeeza banne nga bwe yali agenda okutwalira abakettuli enswa. Kyokka yali ayisizza olukwe mukyala we yali abasooseeyo bwe yagamba nti agamba abeewaabwe nti abakowe baleetanga ettu tebasumululanga bassanga bussa mu ntamu ne bafumba. Munnange olunaku mulindwa lwatuuka. Olwo ab'emikwano bano bonna nga banekaanekanye mu byambalo byabwe. Kyokka Wango yalabiriza Wambuzi ng'agenze okwambala n'akwata abaana be n'abasiba mu ttu lye baali batwala ku buko n'alissa wabbali. Era bw'atyo naye n'agenda yeetegeke. Wango ky'ataamanya nti yakola ebyo byonna nga Wambwa amulengera. Era Wambuzi we yakomawo, Wambwa kwe kumubbirako kubiri mu ttu. Ab'emikwano abasatu Wambwa, Wambuzi ne Wante baateesa era ne basala amagezi ne basumulula ettu ne baggyamu abaana ba Wambuzi ne babakweka. Olwo ne bassaamu abaana ba Wango bwe baamala ne beesaanya. Wango we yakomawo ne basitukiramu okugenda nga tategedde nti abaana be basibye mu ttu. Bwe baali bagenda baasimba lwakasota omuko Wango nga yakulembedde. Naddirirwa Wambuzi era ono ye yali yeetisse ettu eryali litwalibwa ku buko. Ku Wambuzi kwaddako Wambwa olwo Wante nga yakwebedde olunyiriri. Abantu be baayitangako nga bagenda baababuuzanga gye balaga. Olwo Wango akulembedde n'addamu nti buuza oyo Wambuzi yeetisse by'atamanyi. Abantu bwe baabuuzanga Wambuzi ng'addamu nti amagezi tegaba g'omu. Bwe baabuuzanga Wambwa ng'addamu nti wanaabaawo vvaawo mpitewo. Ate bwe baabuuzanga ku Wante ng'addamu nti emisinde ginaddiŋŋana. Abantu baabalekanga bawuniikiridde nga beewunya ebigambo ebibaddiddwamu Bawansolo bano era baagenda bwe batyo okutuusa lwe baatuuka ku buko. Eno baabaaniriza mu ssanyu era olwali okutikkula ekitereke ne bakola nga bwe baabagamba ne bassa mu ntamu ne bafumba. Abakowe baatuuka okwanirizibwa mu nju, Wante yasigala bweru ng'agamba nti mu nju tajjaamu. Wambwa ne Wambuzi bo baatuula kumpi ddala n'omulyango nga Wambwa agamba nti aguddemu ekidumusi yeetaaga okweteewuluza buli kaseera. Ye Wambuzi n'ategeeza nga bw'ali mu kisennyiga ekimukubye emyasa egy'okumukumu. Baali bakyanyumya abako ne baleeta emmere okwali n'akatuuso k'ettu kali akaali kavudde ku buko. Tebaalwanga basoosootola naye bagenda okusumulula ettu nga ku bazzukulu baabwe kwe balaba. Baakuba enduulu nga bwe babuuza omukolo akyaleese bazzukulu baabwe ne babafumba nga tebamanyi. Wango yasembera yeetegereza ebyali ku lujjuliro gye yakuba amaaso nga ku baana be. N'amanya nti mikwano gye gyamuliddemu olukwe. Yakyuka abambaliro olwo nabo ne bafubutuka emisinde nga bw'abagoba ekiwejjowejjo nga beesozza amaka g'omuntu. Wango yatya okuyingira mu maka gano kyokka n'asigala ng'abalagiriza. N'asalawo abalinde lwe balifuluma abambalire. Okuva olwo Wambwa, Wambuzi ne Wante babeera mu maka g'abantu. Era ne Wango abalinze okubambalira. Era olumu omuwulira ng'abalagiriza nti mmwe. Munnange nga nkulabira. Munnange lw'oyagaliza muka kitaawo lutta nnyoko so nno n'omubbi bw'atyo tayagala bbibwe. Obutamatira omululu n'amaddu bizaala ensaalwa, ennugu ne fitina. So nga bikulemberamu enjawukana wakati w'emikwano n'eŋŋanda.
wadde ng'omutonzi w'ensi yategeka buli kimu ekiri mu yo nga kitumala, naye olw'okuba emize egyo tetumatira. Kwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu.